Yes, you're welcome on the show. I'm Robert Peter Ntambi Jimzon na Mornich Boya Maxuli Junior. Reto tukomye tubere na kutusako bichi ebifa mu Uganda entertainment industry. Unakwale okulete domusajja bamuyita Elisa Msuza aka Eddie Kenzo. Ruvanya okumanti ya okana nemtalo bayita Rema na Makula. Amuri agavayo gatambula nti Eddie Kenzo alina ebintu byagala okola. Jukira nti Ruvanya okana recently Eddie Kenzo yabaye nategeza nti mulaga bulungi ekimala era bwatu nakwata ebintu bye ebyapa by'ettaka okusaneka disebolo n'azikwasa mwana muloko bayita Rema na Makula abireka bimuterekera ng'agamba nti buli kimu ekya Rema akisigaze okitegera buli kimu Rema kyayagala mu bulamu bwe akitwale nga Eddie Kenzo yakimuwadde nabe kityo agatuuka ku news desk yaffe wano ku mukutuka fungazi kwa Uganda mu Kamoli gavana mamanyi agantiisa eri omuwagizi wa Elisa Msuza kozesa ne Rema na Makula onakulala mawulize gavuleka kama nti Rema Elisa Msuza alimuvayo atadde nyumba ye eyesekuku ku katale ngabino birabikidwako abantu bagamba nti Eddie Kenzo atandise okutemera ennyumba ye era kitandise okugiteeka kuba kitunzi kusane ku social media platforms zonna bagamba nti Eddie Kenzo alimutunda ennyumba ye yesekuku simanyi kino oba Rema anakiwulira ate anakimugudde mu matu kuba amawulire gagamba nti Rema na Makula ku nyumba eyesekuku Rema na Makula alinako sente yateekako nga abantu bagamba nti yateekako wakati wa miliyoni 5 ku 10 so nga lwaki Eddie Kenzo abadde yaleka Rema mu nyumba eyo nabekyo okubona okuba nti Rema yasala n'atambula nava mu maka ge kosa ne bawala ba Kenzo omu bayita Amal kosa omwana wa Kenzo bayita Amal n'omulala gwe bayita Maya mawulire gagamba nti Kenzo atadde ennyumba ku katale kituleza okuba nti Kenzo agezaako okutunda ennyumba eno olw'okuba nti alina ennyumba endala gyaguze esaizi emunyonyi eyo nga yamaanyi nnyo esingako eno obulamu bwa Kenzo ne Rema tumanyi gye babutwala simanyi Rema kikyalowooza ku nsonga eno naye nga bino n'ebirala tunabanga tubikutuusako mu mawulire gaffe agaddako sigadde Ntambi Jimzo omukulu baguyita Uganda mu Kamoli subscribe on our channel tubeere nga ofuna amawulire ag'enjawulo bye bye for now.